Ali kubukede TV tukula musizaka kaungeza kona kuno olwalero wewale kubera nga otraba. Program Bino Obadde Obimanyi omuweereza we Mpaji Faridi Nzendiwo okubeera nti n'ogikutuusaako. Alabye programu ya fena akabanga akawererako ddala twakuleetera abaami ab'omu kisenyi waggulu eri ng'abaami bano baddira fuso ne bagitema ne bagikolamu baasi ne bagizimbira mu ggwanga lya Uganda. Abasinga muyina emmotoka. Emmotoka zino mugamba nti Langi bazitabulira ku kompyuta, kompyuta yetabula Langi n'ekuwa Langi n'osobola okubeera ng'oteeka ku mmotoka yo. Abamu mugamba nti mwagala na mmotoka nfuyire mbuzitere okubeera nno zibeera n'ebizibu byazo. Naye tukyaddeko ennamuwongo. Waliwo abaami bo bagamba nti basobola okutabulira Langi ey'emmotoka eyo iyo gy'oyina ewaka ne basobola okuba nti nno bagitabula n'ebeera ng'eri empya eyagirako oba n'ebeera nga tirina njawulo gyeyawukanyemu. Ekintu kino bakikola batya? Tambula naffe ku program Bino Obadde Obimanyi, genda mu ssimu yo, teekamu erinnya lyo oba teekamu ekigambo Bino, lekawo space, teekawo erinnya lyo, weereza ku 8338 oba essimu yaffe eyita okwo, osobola okubeera ng'oweerezaako obubaka, ayina ebintu eby'enjawulo by'okola, nawe ne tukuteeka ku Bukedde TV, Abannayuganda ne basobola okuba nno bayiga. Kati gentu abaami bano bakikola batya? Langi eno bagitabuza ki? Langi ki gye batabula? Langi bagijjawa? Batabula ya mayumba gye bateeka ku mmotoka? Obe ye motoka ejanga ya motoka ne ya mayumba ebera ya mayumba togana abantu obimanyi katugenda tuba abaami ba Sebo je bale ko kale nnayo mukuru mutebisubi nga nkulya na muongo wano ndi mutabuzi wa Langi ezebizimbe Langi ezemotoka muruka okusinzira ku muruka nga bwe zaatandika muruka enkadde ne muruka empya eriwo ku mutindo kati Langi eyo tugitabuza kompyuta naye nga twatendekebwa nga kompyuta webanga Langi tetuuse bulungi tuba tuyambibwako gaffe kye tumanyi tusobola okubeera nga tugitabula nesobola okubeera ng'etuuka bulungi. Alabukedde TV yeewuunya Langi eno bw'obanga ogitabudde ya mmotoka gye tugenda okubeerako olwaleero esobola okutuukagana n'omutindo guli gutuukagana kubanga Langi zino ze tutabula ezigenda ezisemba ku mmotoka ziyitibwa tukke oba ziyitibwa bezi Langi zino tuzitabula nga tukozesa color codes. Bw'oleeta emmotoka yo, emmotoka buli mmotoka eyina color code egikolebwako kuva mu factory, oba bw'eba ya silver oba ya white, ne bagisaako nti eno ye color yaayo. Akati mu computer gyetufeedingamu oba gyetuteekamu, color code yo netuyamba okufunira ddala Langi original. Langi zituziina tuzijja mu nsi ez'ebweru ne mu nsi ezawano ne wano tuzijja mu nsi nga Egypt tuzijja ne mu Holland, Netherlands ze tukozesa okukakasiza ddala nti Langi etukuwa eyina omutindo omutuufu ng'ogwe mmotoka bwagireeta. Wali ofunyeeko obuzibu n'obeera nga emmotoka bagikoze naye kala ne Langi naye kubula gwe ne wogiyiya buyiya? Ekyo kitera okubaawo ssebo, kitera okubaawo mu mbeera nti Langi mmotoka ezimwe ziba zijja zitera okufuna okupeewuka kwa Langi okwo Langi ne zikyuka, zitera okukyukira mu kkubo ku mmeeri okwo kwe zitambulira mu Mombasa gye zirwa ne mu bondi wano ewaffe kati Langi ezo ne zikyuka. Akati ogenda bw'ogitabula ogenda okizuula nti Langi yakyuse naye nga yavudde kukuba nti Langi eyo yakyuka nga mmotoka etambula okujja okutuuka ku kasitoma. Naye ky'ova olaba nga tukozesa enkola nti tumanyi okutabuza emikono, singa kompyuta egaana okutuusa Langi eyo okizuula mangu n'okola n'obuvunaanyizibwa n'olaba nti Langi eyo etuuka ng'ogitabuza omukono. Era bwebanga kasitoma agireese nga yakyuka tugezaako nnyo okunoonyereza kivudde ku ki, olumu kitera okuva ku chemicals endala ze tugattamu oba ebirungo ebirala bye tugattamu, ebirungo nga hadena. Hadena oyo ayamba okugumya Langi okuginywereza ku mmotoka
oba ogitadde oba ku kintu kyonna oba ogitadde. Tulina n'ekirungo ekirala ekisemba ku Langi, ebirala byonna byonna nga biweddeyo bakiyita kiriya. Ekirungo ekyo kyemulaba kumoloka nga kimasaamasa, kati ekirungo ekyo kiyamba Langi y'okuguma. Akati ebiseera ebisinga bwe wabanga kiriya oyo oba hadena nga teyajja bulungi oba tebaamukola bulungi oba yayonoonekamu, yatera okukyusa Langi. Ensonga ziri bbiri ezikyusa Langi. Emmotoka oba Langi y'emmotoka yo tebasobola gikola nga si yakutabula nga bw'olaba ey'okubizimbe nti ogula omukebe gwo wali n'oguteeka mu kikebe n'ojja muno osiiga busiizi. Emmotoka yo buli Langi bagikola nga yakutabula oba bayinza okukola omukebe naga nti ogw'omukebe gwa brown genda oteeke ku akati. Langi zino bwe ziba zijja zijjira mu colors zetuyita permanent colors. Permanent colors nja kusaba nkulageko kati ngeno kalo giraba ya red eyo nejja nebatuyamba nebatukolera ne Langi endala, kati ngeno giraba ya yellow mulimu ne Langi nga giraba ya bulu. Akati zino Langi zijira mu colors ez'enjawulo. Langi zino ez'emmotoka nazo basobola zikola nga Langi y'ennyumba, tinze olufuna omukebe gwange wali nga ntandika kusiiga nyumba oba zo ziba za kutabula butabuzi. Sebo neyanze ekibuuzo ekyo mwami mpaji. Langi ezo kisoboka okuba nti nno osobola okujja nga eri mu kala yaayo kasitoma n'agisa kumoloka. Naye olumu omuzungu oba yateekateeka Langi eno teyakikola nti Langi nyingi nnyo zijja n'otuuka ng'otuusizaako, kubanga Langi ezo zirina mikisa ezikola okwongera okunywera nga zijjidde mu kala zaazo zetuyita permanent colors. Permanent colors ezo tezisera kwemalirira, zisera okubanga ziyambwako ekirungo kyetuyita toners. Toners ezo zitera okutuyambako okwongera okutuukiriza Langi eyo etuuke ng'erabika bulungi. Tulina toners kati ngeno bagiyita make blue eno egenda mu kirungo kya Langi nga tulina nuwe za bulu, tulina nuwe eya bulu solo giteekamu ekirungo ekyo netuuka. Kakati tona ezo ziyamba okwongera okukolagana ne permanent color okwongera okunyweza obulungi Langi gy'oba oyagala okutabula. Sebo kyogamba Langi eney'emmotoka naye omuntu asobola okugitabulamu amazzi oba amafuta oba kiri ekirungo kyokka kye batugambye kye batabulamu? Kubanga yo bagiyita oil base. Akati eba egendamu ekirungo ekisobola okugigonza esobole okuyita mu ggaani oba mu kyuma ekifuuwa omufuuyiza asobole okufuuwa obulungi. Ekirungo ekyo tukiyita sina bwe tukozesa sina ndowooza tulinawo nga sina ono tumuyita TA 92 naye nga mubaamu standard sina ne slow sina. Akati nsi yaffe eno mugiraba Katonda nga bwe yagituwa ennungi buli mbeera yonna yonna egibeeramu si ya bugumo nnyo ate si ya butiti bungi. Akati ffe tusinga kukozesa sulosina ono akala ayambe moroke yo okwongera okunyirira okuleeta olususu olulungi, amannyo gaayo ne gavaayo bulungi ne shedi yaayo nevaayo bulungi. Akati sulosina ono akala mpola kutukozesa mu budde obulabika nti si bwa butiti nnyo. Ate nga wano wetusinga okufuna obudde bwaffe si bwa butiti nnyo. Langi zino zirimu ebikanga ez'amayumba nti bampeeyo amazzi bwoba bampeeyo amafuta oba ezo teziri mu bika mazzi n'amafuta? Zonna sebo Langi zino ezabbe zituyita oil base teziba za amazzi. Zonna zibeera mu kika kimu nga tuzitabuza sina oyo.
Watu gambi omuntu bwatuuka wano nalete motoka ye kicho soko jikolako. Emoroke yo. Customer nga ajirese. Ne tuka mu parking yaffe. Tusoka ne tujetegereza obuvune bweyina oba buzibu bweyina. Tusoka ne twetegereza langi yayo ne tulaba nti langi eno yafuyibwako oba ekyali ku origin waayo eyagikolebwako. Ekyotumala okizuula ne tugenda mu kompyuta yaffe ne tukebera software yaayo. Bweba Toyota wa BMW ne tulaba kirabika kala ekyali ku origin oba yakyusibwamu. Kano sebo? Kano kakati kaliko BMW. Kati BMW mwebanti yeze nga jitugendo okutabula. Kano katu yambako okugenda kukala kodi jena gambie. Wange ili baba kola murokezo bazikola ne baziwereza ako ne bintu bino kituita color chart. Kati color chart yene yamba technician oba mutabuzi okwongera okuzuula kale eri oba yafuuyibwamu oba teyafuuyibwamu. Wati gwe banga lyomazeemu kikyakwetagisa okukeberaako oba gwe olaba bulabi mu mutwe n'ogamba nti ono kamutabulire bweki. Olumu kinneetaagisa olulala tekinneetaagisa naye nga bwe kiri nti omulimu gwaffe gwa kusomesa mujja nnyo mu Uganda kati soba twagala nnyo ne kasitoma agende ng'akakasizza nti ekintu kyatutte kyekyo. Tumulagako ne kukala chati ne tugenda ne mu kala kodi ye ne tujimulaga nti wogenze wantu wonanga tozze wano abatabuzi oba abafuyizi obagamba nti kala kodi yange yeeno obeedi 040 era esangibwa wano. Ne kyongera nti nange newe mbanzi munyini nkimanyi naye ng'omusomesa omulungi oyongera okulaga omuntu oli abatakimanyi okusobola okukola ki okukola omulimu. Geze mpaji nzize nyine motoka yange ndabye bochati bobono bwa BMW naganti kale eno jobonterako kale eno nge yaukana neri gwenongamba nti kale yo si ye motoka yo nzenga jenjagala osobolo jichusizawo obato sobola otuto kamumbera yo kuchusa colors tufso kane tukugamba ntukuwa magezi obato tochimanyi tukugamba tigenda mu revenue osabeyo buyinza bw'okukyusa moroka bw'oleeta ebbaluwa ya government akkiriza okukyusa moroka ne tulyoka tukulaga kala chat moroka ekikakyo yagala ekyomoroka n'otugamba nti nsimye kale eno naye era tetukomaawo tukuwabula ntukugamba nti osimye kale eno nti akati obadde ovuga Toyota naye ate kala gy'osimye eri mu Isuzu akati bwetukugamba nti kala yo egenze mu Isuzu era tukikuwandiikira ku lupapula lwaffe tuba tukuwadde nga tumaze okutabulira nti okuva kati kala gy'ovuga eri mu Isuzu era kala kodi yaayo yeeno oleke kubuzaabuzibwa ng'ozzeeyo okutabula langi eyo ate nga baginoonyeza mu Toyota nga teriiyo.